ebigambo by'evangeli ya Mukama waffe Yesu Kristo ebivudde mu Yohana. Mu budde buli Yesu n'ayimusa amaaso waggulu n'agamba nti, Kitange be wampa njagala wendi nabo be baba babeera balabe ekitiibwa kyange kye wampa kubanga wanjagalanga n'ensi tennatondebwa. Kitange omutuukirivu ensi teyakumanya, nze nkumanyi ne bano bategeera nga ggwe wantuma. Nabamanyisa erinnya lyo era nja kwongera okulibamanyisa okwagala kuwanjagala kubabeeremu nange mbeere mu bo. Ebigambo by'evangeli eno bikomye wano. Tujjukira ate ne tusabira bannaffe abali mu Ekereziya ali mu bulumi, emyoyo egiri mu purigatori, bebo bannaffe abali ku nsi kuno obulamu ne babubeera kuno oba kirina okukkiriza ne batambuliza obulamu bwabwe mu Kristo, naye ne wabaawo ebibula nga beetaaga okutukuzibwa, nga beetaaga okukola ki? Okutukuzibwa. So purigatori kiku kyakola ki? Kyakutukuzibwa. Be bannaffe be tujjukira olwaleero. Mu butuufu tufiiriddwa abantu baffe bangi abeetaaga okusabirwa oboolyawo abatannatuuka mu bwakabaka bwa Katonda. Kakati n'okuba n'okusobola okusabira n'okujjukira bannaffe abaafa, twetaaga okusooka okuba n'essuubi ery'obulamu obutaggwaawo.